Bwe kityo nate nkubuzaako, webale kwekumira ku Pregen Media TV. Gwe atanaba ku subscribing, agenda maaso subscribing nsobole okwongerayo amawulire gaffe aga entertainment sako n'aga sports gasange ku pregenmedia.com. Wali amawulire amalungi ate amanyuvu ennyo gotasanye okulabika nga muganda wange, mwannyinaze, ogenda maaso osuwa. Enyongera okugamba atera okutegeeza nti no pulezidenti w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni alemedde ku Bobi Wine, Robert Kyagulanyi Ssentamu asobole okulabika nga natera yeeyunga ku kibiina ekigatta political parties zonna, ekigatta ebibiina byonna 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 mu ggwanga lyattu Uganda. Kinajjukirwa nti NUP erina abamemba ba paliyamenti bangi nnyo nnyo mu paliyamenti ya Uganda, ate era etteeka lya IPOD ligamba nti oyo yenna yenna oba paliyamenti oba party, giyite party yonna eyinza okuba nga erina abamemba ba paliyamenti abangi, etwalibwa oba esosowazibwa nnyo nnyo ddala ddala ddala. Naye kyenjagadde otegeere ate era omanye kiri kimu nti no omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni saako n'abatwalaganya ensonga zino eza IPOD bavuddeyo ne bategeeza ne bagamba nti NUP erina okuba nga natera yeegattako ku IPOD. Naye ate leadership ya NUP yaganye negamba nti nedda, tetugenda kulabika nga natera tweyunga oba twegatta ku kibiina kino. Oba baagala oba tebaagala, ffe tetugenda kulabika nga natera ekibiina kino tukyeyungako mu bwangu nnyo nnyo ddala. Kyenjagadde omanye gwe omulungi ampuliriza wano ku Pregen Media TV kiri nti ye ate NUP yagambye nti ffe tulina eddembe lyaffe okukkiriza okuyingira IPOD oba okugaana, n'olwensonga eyo tebagenda kulabika nga natera batugamba oba batubulira bye tulina okulabika nga tugenda mu maaso n'okukola. Kyenjagadde omanye gwe ampuliriza wano ku Pregen Media TV nti nno nti IPOD kyekibiina ekigenda maaso n'okulabika nti natera kigenda maaso n'okuteeseza eggwanga lyattu Uganda, n'okulabika nti balina ebintu ebyenjawulo byateesezaako eggwanga. Ligenda kulabika nga nate litambula bitya? Bingi nnyo nnyo mu paliamenti bye bayinza okuba nga bigenda maaso n'okuteesebwako, naye ekibiina kino ekya IPOD kiba kyetaaga obukulembeze obw'enjawulo oba political parties zisobole okulabika nga natera zeegatta, basobole okubaako ensonga zibagusa. Naye munaye aba National Unity Platform bagambye nti nedda, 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 ebyo tebigenda kukola, tetugenda kulabika nga nate tubikola mu bwangu nnyo nnyo nga we mwagala. Kyenjagadde omanye kiri kimu nti yo NUP egambye nti oba mwagala oba temwagala, ffe tetugenda kulabika nga natera tuyingira, kubanga tulina eddembe lyaffe okusalawo kiki kye twagala. Nja kuba nate nkwongera amawulire amala, tosanye kugasubwa. Wekumire ku Pregen Media TV, ebirungi nina bingi, tosanye kubisubwa. Kamala osooka nnyo wano ku twende tw'amazzi nzije, tosanye kulabika nga nate ova ku Pregen Media TV, kubanga munnange yesinga okuwa amawulire amalungi ate amanyuvu g'otasanye kulabika nga natera osuwa. Nkutumiddeko yonna gy'osinzira okumpuliriza. Kamala osooka nnyo wano ku twende tw'amazzi, kanzije.